Katoloze ndogena kosede chikantu netugende kale kitukomeza olunaku olwaleero nti olunaku luli olwa lwetwali wano petition eno yali teri agireceiving speaker tiyaliwo ne deputy speaker tiyaliwo ne kiraka wa parliament naye olunaku olwaleero batuwa tukomeye sawa 5 tukomyewo tugirete era petition yaffe efaanana bweti nti si yaffe fekka abemiridde wano so nze nga kisa kya Mukama Yiga yala kuddamu ekibuuzo ky'omubaka wa parliament owa Miyaga yabuuza kisa kya Mukama ate ayingira atya mu Miyaga. Nze ndi mukozi wa President Museveni, nze National Senior Mobilizer, Office of the Minister for Presidency. Omulimu gwange kwe kulwanyisa enguzi obulyake n'okubonyaabonya abantu ndowooza gwe mulimu omukulu oba ekikulu kuwogera olugambo ewali anyigirizibwa oba nze eddoboozi ly'abantu tusobola okwogera ekyo. Kakati olunaku olwaleero tukomyewo ne tusinkana deputy speaker era na receiving petition yaffe nze ogwange kutuusa abantu wano n'okubagamba nti wano we mulina okubeera. Abantu bano bajja nga sibayise naye ng'ennaku z'omwezi 3 nga njagala kubajjukiza ab'amawulire. Twali Entebbe mu meeting eyalimu ow'ekitiibwa Honorable Ssekikubo, eyalimu ow'ekitiibwa Honorable Kabasi, Hanifa Kawoya n'abakulembeze ab'enjawulo. Nga National Senior Mobilizer nayimira n'entegeeza President nti mu mirimu gyange gye nkoze nagenda ekitagwenda n'ensanga ng'essomero erimu terimbasomesa. Abasomesa abamu n'ebirala bingi bye twayogera mu district ezingi naye bwe natuuka ku Yesembabule ne mugamba Mukamange President Honorable Ssekikubo ali wano naye nnyina gurupu y'abantu egamba yagibbako ettaka era yagibonyaabonya. Naye mbadde nkusaba Mukamange President sirumiriza Honorable Ssekikubo naye njagala kusaba meeting abantu abo ne Honorable Ssekikubo. Kakati abantu bwe baddayo abaali mu lukiiko olwo bagamba abantu bano omuntu gwe balagidde okubatwala ewa President kisa kya Mukama ku Lwokuna mba ndi awo ng'abantu bansazeeko ewaka abantu 78 bagamba tetuva wano tutwale wa President. Bagamba President ali lwakitula ali Kyankwanzi mu retreat naye munzikirize mmale ocommunicatinga batuwa olunaku olutuufu mu ddeetu n'alubawa ne bagamba tetuva wano ne beeyalaawe waka mu luguudo nendaba abantu nga bagenda kufiirawo sola baliisa waka nga akayumba katono. Engunoonya mukwano gwange ne mugamba bawe wooteri bakole ki bafuneyo ak'okulya nga nze ndowooza bagenda beenoonya luumu ne beebaka bwebasenga tetuva wano oba gavumenti erisasula oba terisasula nanyina wooteri naŋŋamba tuleetedde ekizibu komosoni eri wano ne mugamba kati bawe ndinoonya President nampa ssente nesasula wooteri era abaagala amazima bagende ku 49 hotel director mukwano gwange nenjimuwa. Kakati petition eno mba nenyala kuddamu kya Honorable Ssekikubo yadde ababuuza yayingidde atya n'ebirala. So omulimu gwange nga National Mobilizer sikoma Miyaga sikoma Gomba ntambula era nzija abayina abali eyo mu district ag'enjawulo nga munyigiriza abantu mu linnya lya President oba ku lwa gavumenti nzija sigenda kukoma Miyaga wokka nzija. Actually wiiki ejja ngenda Mbale eri ababbe eri akatale ka gavumenti nzija omulimu gwange kuloopa abo abalitwala oba abandulugunya abantu. Petition eno egamba bweti Miyaga Sembabule families who were illegally evicted from their land. This was a petition. Right Honorable Speaker of the Parliament of Uganda, dear Madam, heads of families who were illegally evicted of their lands, tortured, murdered, shot, and others. Right Honorable Speaker, all of these are done by Honorable Ssekikubo. These words are not for Kisa kya Mukama. These are the people of all those homes that are claiming. Reference is made to above caption matter that Honorable Ssekikubo has been involving in all of these legal evictions as above. Right Honorable Speaker, the only hope of people of Miyaga in affected areas of Untyazo Parish, Bugobe Village, Rwemibu Parish, Kashunga Parish, Kakoma Village, Nkonge Parish, Bulango Sub-County, Burongo Sub-County, and Chera Sub-County are in your hands. Nga bagamba nti essuubi lyabwe lirimu mu Right Honorable Speaker. Right Honorable Speaker, we appeal to the Parliament of Uganda for the rescue of all these plots and of land we own were grabbed by Honorable Ssekikubo
inconvenience of RDC's office, Chairman LC5, Chairman LC3 of Burongo Sub County, and help of the court. Right Honorable Speaker, approximately of 1,736 acres grabbed from those poor citizens and residents of those villages and parishes. So, bateeka ko be bakopinga, Honorable Ssekikubo bamukopinga naye kwali kati zino the petition is bweziti. Petition is bweziti. Deputy Speaker tutegeezezza the petition zino zirifaanana bweziti era buli muntu yesayiningiranga petition ye. Bino si bya kisa kya Mukama, amannya gabe mugalaba ndoza kansome nene ya wakati ena agamba ovuntyazo lw'emiyaga Sembabule. I accuse Honorable Ssekikubo Tadeo MP Miyaga constituency for the following. He chased me from my land of 140 acres, block 31 plot 1, titled in Lwakanyuzi Ezekiel. My two houses were demolished. He brought cows into my land forcefully. My farm fenced were destroyed. My money was of 6 million, whatever, was taken. Honorable Ssekikubo beaten all of people were home. All cases reported to the police of Remiyaga about none help of us. No one helped us. So the reference of this case is here. It is 08/01/05/2023. So njagala kusoma keno kakati. Speaker tutegeezezza, Deputy Speaker, sorry. Era njagala kumwebaza mulabye abantu abali mu kinaana. Twali abantu uli abansalako bali 7 kati bali mu kinaana mu 7. Naye nga bagamba tutuse ku parliament soke tukakkane nga wadde president natulaba. Naye bagambira tebaddayo. Kati Deputy Speaker tutegeezezza ensonga eno agenda giteeka mu obukugu nga parliament rules of procedures twala parliament. Era bajja kuyitibwa aboogedde bino ebiri mu kiwandiiko kino mu kakiiko ke banaaba bayitiddwamu bongere okukkaanya. So atusabye nti rules of procedures za parliament zijja kugoberera mu mateeno era abantu bano bakole ki bafune obwenkanya. Kyemmanyi nti era ddooza parliament ejja eri kyaleerwa emiyaga ogwange nga kisa kya Mukama eyalidinza abantu bano gukomye leero. Kati nze nkugambye ndi mukozi wa president. Nze ndi mukozi wa president. Ndi mu presidency. Ssekikubo mu meeting eyogera ku nsonga zino yaliwo mu presidency. Abantu bano sina gwe mmanyi n'amanya gabe sigamanyi. Ssekikubo mu meeting ya president n'abakulembeze yaliwo emiyaga. Era nentegeeza president. Naye abantu bwe bawulira omulanga simanyi ne batambula. Era n'okujja we bazziwa ku national center bansanze leero. Simanyi bwe bazzeewo. Era Ssekikubo kye yakoze ekyobulabe yageze nvudde wano n'asindika gu ttiimu. Ne bantulugunya mulaba bino ebiwundu. Motoka yange ne bagyonoona. Bibyo ebiwundu. Baakubye buli kimu. Naye kati ffe ebitwabikwasiza abakakiiko bakama banga bantwala. Yakubye ebiwundu bibyo sola bebi kulira mugongo. Ne bayonoona emmotoka yange yonna neggwawo era kisobola gibalaga wano. Kwagamba bino ebikola ekitegeeza olaba bikola omukozi wa president. Kati ate omuntu omunaku gwe tulowooza omukadde ng'ono atalina wadde omuggo kankolage emmotoka yange bagikoze. So bino Ssekikubo byali mu kukola sitali magulu amateeka tekiriyo tekijja kusoboka. So kati nga ffe bw'aba yakoze ataaka eyo nyina bakama banga abankola ki abantuma bankubidde nakulabyawo yiyo ne bakuba ne basindika mu kinnya mmotoka yiyo bankiise emmotoka ne bansikambulange emmotoka emujjiya neegenda neegwa yokka. Ati navudde wano ataaka yankoleddwako nga nvudde wano. Ataaka yankoleddwako nga nvudde wano. Mmotoka ne bankubanga evuddemu ne bansindika. Tuteyokka mu kinnyanga bamaze okunjija bansudde wansi bankuba buno obulago bula abasebusike buno. Era abadde bamanyi nfudde. Kati owulira otya? So nyina obulumi of course ng'omuntu omanyi. Baakubye muno munna era ndi ku treatment. Era eddagala lyange ntambula nalyo. Nakati ndiyina naye eyo president ye mukama wange. So abasirikale ababadde balina okubeera nange tebabadde nange nabo kuba nadde nyingira wakanga nabo badda waabwe. Eddagala lyange ndiyina wano njagala ddibalaga. Of course Ssekikubo agenda kukwatibwako kw'eyo ensonga. Ate agireta anti politics.
kubanga betwakutte ababaddemu ekyo ekikola mu kamera in intelligence jakkola ogwayo era bajja baba kutte abantu 7 dagaita kandirese wali sekikuba agume nze njagala mwagana amagezi bino si byamaanyi ate bwaleta firimu ya kiyayi nze nsinga eggaali nina eggaali eyo ngenda muyisaamu era mbalinnya alamusanga wano ku palamenti twetwale ategere nti kya mukama ine era bakoze amagezi mangi ne banyweza nga siina baana era bwe mamaze okuggwa wansi balowooza omusajja bamusse nze kigendo kyadde bamanyi bamukoze eki bamusse naye kati awo lwerwakomye firimu egenda kunyuma eyange ne Ssekikubo kati eyeri personal teri ku administratively bakama bange nga bayandolinga nange tugenda kwetwala. In English, describe that incident. Yes, speaker birabye era nagamba they are going to fall omekati nze ni mukozi wa presidency nyina baloya mu presidency nyina bakama bange era intelligence yakoze dogwayo kunonyereza abantu abo ne bakwata they will be charged there and bibamanyi so musango jagena maso ogwanga gudi difference ku issue y'emiyaga deputy ateguliwa atogumu abantu 708 file eriyeji mu kooti bana abantu bayina ayogerera banange kamba buli ebikorwa bino mu ggwanga bibadde byononyize president kamba gamba bamawulire bine ebikorwa bibadde byononyize president Museveni mamu kuba kalumbu Buganda lwa abantu abeyisa bwe batyo Ssekikubo yita mwana wa president Ssekikubo yita mwana wa president teri amwogerako teri amukwatako teri kiye kooti ya ki naye nze simulumiriza on issues of Remiyaga let the matter be investigated then we shall get him. In English. Speak. What happened? The speaker. What are your issues? So we presided over the petition to the deputy speaker, who welcomed us well, and he actually said sorry for my people of Remiyaga, and for now we are waiting for the response of the parliament anytime. Yeah. Now, you are saying you were attacked by agents of this. When I brought people, you know Ssekikubo what he was saying. At that very night, I was attacked. So the first suspect is Ssekikubo. There's no even a doubt of that. He said whatever it takes. Actually, he said he denies these people that they are not from Remiyaga. The national IDs are here. The national IDs are here. So this of intimidation and what I am meeting the president this week over my security, and Ssekikubo's issue will be handled of my attack, and I don't fear. This is not going to be intimidating with Ssekikubo so that he stops. Kubanga bogama Ssekikubo katuwa attack ngetu mukube enchata ja kudamu kwogera. No, I don't fear anyone of doing my work. I was assigned by the president and I am going to do my work. I will expose whoever touches the common people. I am the voice of voiceless people. There is a reason why President Museveni appointed Ssekikubo. There's a reason. Ssekikubo knows where to report me, which if what I'm doing is wrong, he can report me to the Minister for Presidency, is my supervisor, and the president who appointing authority is the one who appointed me, and I have the guidance on what I'm doing. So Ssekikubo's issue will be handled by those authorities, and I don't fear. There is no general. There is someone connected to who will intimidate Ssekikubo. I am coming to all of those districts. I am visiting the whole country. You know what we did in Chitagwenda? The CDOs, they are storing money. That one I will expose. My work is to expose whoever steals money. For me, what I want is describe that incident. Which day, which place? Okay. It was around 10:45 minutes there. I was coming from Nakurabia at Cafe Javas. So going back to my home in Chitunzi. So the two cars came. One came from in front of me, another one came in front, behind. They all localized together. So I stopped like talking to someone. They pulled me out. It was a dark area. You know, when you're from Rwanda, Nakurabia, going to Mengo, there's that, before reaching that junction, at like 100 meters from DP offices. That's where the incident happened. So they put me down.
They beated me, they did everything, and they thought actually I'm dead. Because I slept like I'm dead. Kumba, I'm watching them. They took the phones, everything. They started banging the car and everything. So those things they happens. If you do this to such a Mukama, what about the common person? Like this peasant one. So I'm going to get Sechikubo. In my time, he must pay for that. For that one, I will not fear anyone. I'll get Sechikubo. My drive will come. I have a bicycle who is going to drive Sechikubo. You wait. Is it true you're paying for Kama and the petition against it? I petition for what? Is it true you are given money I given money for what? to Kama and petition? Sechikubo is loses some senses, common senses. I reported him in front of the president. Was I given money? President invited me in the State House when I raised the issue on phone. If Sechikubo does not miss some common senses, he was there. I was not reporting a person who wasn't there. He was there. I reported him in front of the president. So if he doesn't know, actually, maybe he has some mental problem. We can take him to Butabika. I was not given him money. These are common people. Now who gave me money? To do what? To do what and for what? So I am here. Today I'm not coming back. Actually today I will come as a normal person to my issues if I come to Parliament. I've been coming to Parliament several times. So Sechikubo is just hearing Chachamukama. All his agents on the issue of Nakasongora, where also Honorable Simeo has issues. I'm coming. I'm coming. So President told me, do this. I said, I was appointed, guided, and given assignment on what I'm supposed to do. I'll do it.